Mbalamusiza nnyo Mr. Update nyingiddewo ate mbawe ku hot updates mu Uganda ziri essaawa 3:16 simanyi gwe nsi yo musinzidde naye nga mbalamusiza nnyo Mr. Update ne bwe munnengera wano era abantu abali ku live update lunaku lwenkya ekintu kyonna lwe tukimaliriza lunaku lwenkya ekintu kyonna lwe tukimaliriza zinagenda okuwera essaawa 4 n'obutikitiki 59 nja kuba maze okutuuka ku kitebe kya People Power oba kya NUP wali ekamokya enteekateeka zonna zitambule. So lunaku lwenkya temusubwa Mr. Update sharing ayita muno eno live specifically eri kummwe abawagizi bange aba Mr. Update luno lunaku fena lwe twalindirira olw'olunaku olwenkya fena lwe twalinda ti Mr. Update agende annyonnyole singa aba alondeddwa oba aweereddwa omukisa gw'okurepresentinga NUP nga fulaga beera biki byengenda okukola manifesto yange olunaku olwenkya lwe mugenda okubeera nga Mr. Update nayo mugirabako. Lwekyo enteekateeka bwetyo bweri neetegese bulungi nnyo ebibuuzo byonna mbirindiridde olunaku olwenkya. So enteekateeka yonna tujja kubeera nga tugitambuza bulungi nnyo. So abawagizi bange naddala bengenda okubeera nga ngenda nabo programu yaffe nga bwe tugenda okutambula police okubeera nga tetutaataganya mugimanyi bulungi nnyo nenga enkya mwenna mukyajinge amasimu gabereko omuliro mwenna mwetegeke bulungi nnyo mulengere seggirinya nga ntemaatema nsonga ku nsonga Mr. Update DJ onge Mr. Update tukulindiridde n'essanyu lingi nnyo olunaku olwenkya. So enkya vetingidde era nga Mr. Update mpeereddwa essaawa 5 zennyini nja kuba maze okubeera nga ntuuka ku kitebe kya People Power ekamokya. Ndowooza kasimayiro ndowooza mukalengera nteekateeka zonna nzeetegekedde bulungi nnyo. So olunaku olwenkya kigenda kubeera massive. Enkya kigenda kubeera massive. Tewali kuzikiza. Manyi tumwe munyoomerera naku olwenkya mugenda okumanya Mr. Update ti kintu kino twakyetegekera. Kisooka Mr. Update wammwe nyina ebyobufuzi mbinamu experience ya myaka kyenkana 12 miramba nga Mr. Update ndi mu politics ono. So enkya embeera egenda okugenda mu maaso mwenna mugenda kubanga mugiraba bulungi nnyo walwange Mr. Update core values of NUP kati Mr. Update nze byonze nyino bisomesa abantu core values za NUP nze nyino okuzisomesa abantu nze Mr. Update nze mbadde ngenda mu kyalo nga nsomesa abantu the key core values of NUP. Nolwekyo enteekateeka eyonaku olwenkya bwete bwegenda okuba banaye musharingira live video eno kubanga enkya saagala muntu yenna agamba nti nasubiddwa ate Mr. Update fenga tewatubuulidde fenga tetwategedde enkya saagala muntu yenna asubwa. So yenteekateeka egenda okugenda mu maaso olunaku olwenkya. So ekintu tugenda kubeera nga tukitambuza mu ntambuza ennuŋŋamu naye nga netesetese bulungi nnyo Mr. Update era netegese bulungi nnyo. So njagala mwenna eriiso enkya nga lyogi nnyo. Enkya njagala eriiso nga lyogi nnyo mwenna nga weemulyawo lwe mugenda okumanya nti ddala NUP frontinze formidable candidate okubeera nga agirepresentinga mu kitundu ekyakawempe North Constituency. Olwambuliza Mr. Update assaawa mmeka? Essaawa zigenda kubeera 5 zennyini naye nze zinagenda okubeera ssaawa 4 n'eddakiika 59 nja kuba maze okutuuka
ku kitebe kya Nuupu buterevu so enteekateeka zibenga zisobola okubeera nga zitambula bulungi nnyo so banange abawagizi bange mwenna saagala asubwa enkya saagala asubwa alima mu staff ange Mr. Update ngenda enkya nkulindiridde alima mu staff awe bali nnyo balire ddala dolini ngambe ffenna enkya tugenda kubeerako taata tugenda baweereza TV zonna because Mr. Update olw'okuba nti vetting yange erindiddwa nnyo eggwanga lyonna enkya buli TV egenda kubeera nga eri represented onako olw'enkya buli TV egambye Mr. Update tetugenda kusubwa kubanga interview yo fenna gye tulindirira tulabe manifesto yo programs zo biki byotesetese okukolera ekibiina kya Nuupu singa in case okola ki singa in case oba ofunye tiketi ya Nuupu so yembeera egenda kubeera nga egenda masola nge Mr. Update obeera mukakka mumanyi Mr. Update always era nja kubeera mukakkamu nnyo enteekateeka zonna nja kubanga nzitambuza bulungi nnyo so lunaku ndulinze nnyo waliwo nge Mr. Update bambi tukusabira lemagisa ange Mr. Update tukusabira John Mary Mwanguza nge Laws of Member of Parliament please Mr. Update zisomeeko bannange byonna Mr. Update bimuli mutwe naawe kakati ate gyolagonza okubanga tomanyi functions section 49 in the Parliamentary Act yeyogera ku functions and the laws of Member of Parliament ezo ziri mu section 49 Mr. Update omumanyi bulungi nnyo gwe ne section mweziri Mr. Update ya Parliamentary Act njikugirayo ompita wa kusaaga ezo zindi wano naawe so enteekateeka yonna bwetyo bweri abali ku the updates online page so lunaku lwankya mwenna mmanyi mululindiridde n'essanyu lingi nnyo Dolini Oceans onge Mr. Update kugwe kwenfiira Mariamu onge I wish you the best Mr. Update Amina thank you so much niuno Atinka Asha ongambye Mr. Update much love Rebecca Agaba ongambye breakfast on me tomorrow my sister Rebecca Agaba angambye enkya nkulindiridde n'essanyu lingi nnyo so embeera bwete bwegenda okubeera ng'etambula enkya mbadde nyinayo village to village mobilization naye district gye mbadde ngenda okubeeramu baganda bange gye mbadde nzija mbeegayiridde sigenda kujja enkya public holiday eri Mr. Update enkya public holiday eri Mr. Update so enkya teri village to village mobilization mbadde nyina district gye nategese enkya okugendamu tukikube tukiteeke ku ttaka nga bwe nakola Kiboga n'enkikuba n'ekiteeka ku ttaka nga bwe nakoze Lwengo n'ekikuba n'ekiteeka ku ttaka so enkya village to village mobilization Mr. Update agenda kubeera nga agiwumuzaamu agenda kubeera nga agiwumuzaamu then Mr. Update ate abenga enkya agenda ku vetting process era ngenda kubeera nga njiyita mu bulungi nnyo because Mr. Update neetegese nnyo ebintu bino mbimanyi nnyo kisookera ddala Mr. Update sitwaga eno nagiyingira nga mmanyi kiki kyenjagala tetuli mu sitwaga eno nti kunoonya bifo tuli mu sitwaga eno olwa okuba ntwagala New Uganda. We want a better Uganda. That's why Mr. Update neetegese nnyo mu nteekateeka ey'olunaku olw'enkya so njagadde mgibategezeeko saagala agamba Mr. Update nga teyatugambye Mr. Update waki yagendedde mu kasonda tugenda kubeera live TV zonna zigenda nti Mr. Update tugenda mu streaminga live wano ku the Updates online page tugenda kubeera live oba mukitegeera n'olwekyo enkya ekintu kigenda kuba era nga kyakabi nnyo wano ku the Updates online page kyembasaba mwenna mukyajinga amasimu gammwe gonna gabeereko omuliro tulabe nga enteekateeka eno tugitambuza bulungi nnyo bulijjo Mr. Update ninda vetting process eno kubanga
lwaki vetting process eno njeetaaga njagala nnyo abantu okumanya omuntu byagenda okukolera ekibiina kye weesimbiddemu oba kyolimu okimanyi bulungi nnyo ebikikwatako ebyafaayo byakyo enkya Mr. Update mufune peeni n'olupapula ngenda kubeera nga temera buli kintu kyonna ekirala mbasaba nnyo abatalina dictionary muzifune kubanga enkya Mr. Update tugenda kukozesa ebigambo nga bigumu nnyo ebigambo bigenda okukozesebwa olunaku olw'enkya bigenda kubeera bigumu nnyo so saagala acomplaininga ate Mr. Update wandiŋŋambye dictionary yange nemba nga njifuna oba nemba nga njigula so dictionary zonna muzifune mube nazo because enkya ebigambo bigenda okukozesebwa bigenda kubeera bigumu nnyo bigenda kubeera bigumu nnyo so atalina dictionary kyovola Mr. Update nkoze live eno mufune time ezifuna mube nazo because enkya ekintu kyonna njagala tube nga tukitandika enole mageza nge Mr. Update ticket yo Magadu Charles angambye I can't wait to see you Mr. Update tomorrow Mariamu kyono Mariamu nawega mungambye be confident precise straight to the point thank you so much precise and concise thank you so much akono ka approach kalungi nnyo be confident precise and go to the point ako nkagadde nnyo ako nkagadde nnyo nolwekyo yembeera egenda okubeeranga egenda mu maaso bannange benvuganya nabo ku tiketi eno baatidde nnyo era batetenkanya tukoze tutya okulanga Mr. Update tumulemesa tiketi ne baswadde enkya twagala tubalageko nti minvuuli yaffe enkya twagala tubalage nti minvuuli yaffe bino ebintu Honorable Kyagulanyi yagamba tunaabalabira ku bikolwa byabwe enkya Mr. Update Mr. Action Mr. Action enkyalo mugendo mulabako buterevu ng'ensonga zonna nzitematema enkya lumugenda okulabanga ensonga zonna nzitematema Mr. Action mugenda kakasa enkya action without vision is just a day dreaming, but vision with action can change the world. Encha Mr. Update ngenda kuteeka ketafali ku gwanga lyaffe Uganda mbalage who is Mr. Update. Encha ngenda balaga Mr. Update ekintu kino yakyetegekera atya. So enteekateeka zonna bwe zigenda okubeera zigenda okubeera waliwo mbuuza Mr. Update singa tofuna ticket kinabeera kitya nze Mr. Update ebyange biriwe biti plan A to win, plan B win, plan C win, plan D win, plan E win up to Z. Hey Mr. Update wonna eyange win up to Z. Nze Mr. Update sigena nko mu lutalo nga sigenze kuluwangula buli lutalo lonna lwenyingiramu mba ngenze kuluwangula so plan A win up to Z ze kyange bwekitewe kiri Mr. Update. So yembeera eriwo abantu mwenda munindiridde muge Mr. Update encha tukulindidde Buyondo Latifa ongambye bambi Segi you have my vote. Thank you so much that you have my vote. Thank you so much. So embeera egenda mu maaso bangambye olwe yerabiddeyo Job Baleti nga agenda mu interview nze sobola kwerabira Baleti kibanga ogenda okulima ate ne weerabira enkumbi esisobola kwerabira nkumbi. Lukoma Nurudin ongambye ticket ya Mr. Update Amina Namubiru Beatrice ongese girinya encha tukulindiridde Bike Safari ongambye kyekyo ear to ear smile tukulindiridde Mr. Update olunaku olwencha anyawo omulala ndiawo omulala anyawo omulala alestendagire ongambye Mr. Update ticket yo awo kyakabinyo so tujja kuba live wano ku the Updates online page. My sister Rebecca Agaba angambye Mr. Update you already a winner. Oh, thank you so much wabali kunsabira. Yusuf Kalima ongambye confidence is a key to success.
That's very true. Mr. Update, I'm very confident. Jonani Jones, Ongambi, the voice of Chebando, Amina, New, Encha Yunebu, Mr. Update, Encha Yunebu, Encha Yunebu, Jesper Chambers, Ongambi tomorrow from 6 I'll be waiting for you Mr. Update Amina enayenga nze time yange eyokugenda ku cross examination etujitwalanga cross examination zigenda kubeera essaawa 5 zennyini Mr. Update agenda kuba ayingirawo musuuti ya feri eyalagirwa kintu kyonna tugende tuberenga tu kitema Akiki best ongambi hard worker pays you are hard working. Thank you so much. Thank you for appreciating my brother. Matovu Peter Wells ongambi you deserve the ticket. You have shown good examples. Thank you so much. Thank you for appreciating. Mulangira Amuza nawe ongambi kuolinyo Johnny Wansoro angambie Mr. Update nakuweereza baleti za timu yo era timu yange enchaje ngenda okubanga ndi nayo egenda kubanga eyambadde balets egenda kubanga eyambadde balets bulungi nnyo timu egenda okubeeranga ewerekeddeko Mr. Update so enteekateeka bwetyo bweri neetegese bulungi saagala mweraliikirire buli kimu tugenda kubeeranga tukitambuza bulungi songa zonna ngenda kuzitematema because nina plan lwaki njagala okugera mu parliament y'eggwanga Uganda ekisookera ddala mbadde mu kanso emyaka 5 naye mu kanso emyaka 5 bonoonya kansala abadde vibrant abadde active nze omu ku babadde basinga okubeera vibrant okubeera nga mbadde active era kyova olaba bakansala bannange bange nti Seggirinya mu butuufu osaanidde ogende mu parliament kubanga ne mu kanso obadde active ng'oli vibrant ng'oleeta ideas ennungi naye nasalawo ne nedda ate bino ebirowoozo byennyina kambitwale mu parliament y'eggwanga Uganda nsobole okulaba nga mu ngeri emu oba mu ngeri endala ensonga zino twongera okubeera nga tuzitambuza mu lukiiko lw'eggwanga olukulu because mu nteekateeka gye tuliko twagala okulaba nga abavubuka tubasitula okubajja ku step A paka ku step B ekyokubiri twetaaga equal opportunity representation nti abantu baffe babenga basobola okubeera nga bafuna representation eyo nyini ebagwanidde ne waliwo obutali bwenkanya mu nteekateeka emu nosanga kati nga parliament yerowoozaako yokka njagala okukyusa the mindset of parliament ndabenga mindset ya parliament ekyuka babenga basobola okubeera nga babeera ne kibayita spirit of nationalism ebula mu parliament y'eggwanga Uganda twetaaga mindset y'aba MPs ekyuke nti MP tuleme kubeera mu parliament nga twerowoozaako ffekka wabula tulowooze ne kubasomesa n'abasawo memba wa parliament ofuna otya miliyoni 25 ng'omusomesa afuna emitwalo 5 ng'omusawo afuna emitwalo 7 kitegeeza ki kitegeeza ekiba kigenda okuddako be basawo okubeera nga babba eddagala n'obutafa ku balwadde kati y'ensonga lwaki Mr. Update twetaaga okulaba nga issue ezo ezikwata ku muntu owa wansi zibeera represented mu parliament y'eggwanga Uganda ekyokubiri abantu baffe abali mu nsi za Buwalabu mwembeesibako nnyo why because mukola nnyo ne mufuna kitini mwetaaga kibayita minimum wage mwetaaga kibayita minimum wage gwe musala ogwesalira ogusookebwako ti omuntu waberanga member wa parliament omuntu waberanga MP omuntu waberanga kansala omuntu waberanga ali mu nsi za Buwalabu sente ki ezesalira ezina okuberanga zisookebwako omuntu okuberanga afuna naye tulinawo obutali bwenkanya era kyekirese rampant increase of income inequality lwaki tulina income inequality because tulinawo unfairness in salary payment ti omuntu akola ennyo afuna kitono
ate akola ekitono n'afuna nnyo eyembeera ey'obutali bwenkanya. Mr Update njagala okulaba nga tugirwanyisa nga ntebolinga a matter of national importance ku fulo ya parliament ey'eggwanga Uganda nga njogera ku nsonga ekwatagana ne minimum wage. Naddala kuba naffe abali mu nsi z'Abuwarabu, ensi gye bayita Philippines erina abantu abali mu nsi z'Abuwarabu, Bangladesh erina abantu abali mu nsi z'Abuwarabu bafuna omusaala ogwegasa, but bannayuganda bafuna kitono nnyo ate nga bakola nnyo. That's why Mr Update njagala okubeera nga mbategeeza ti ensonga eyo njagala gireetanga matter of national importance ku fulo ya parliament, era mmanyi nti babaka bannange Ssegirinnya bwe naba ntuuseeyo bajja kusobola okubeera nga bagiwagira mu ngeri emu oba mu ngeri endala. So ensonga eyo nayo nkulu nnyo, era Mr Update nze ngenda okubanga mu ngeri emu oba mu ngeri endala tugenda kubeera nga tutambuza ensonga eno okulaba nga embeera yonna egenda bulungi mu maaso. Secondly, twetaaga njagala kuleeta motion ku fulo ya parliament. Motion ku fulo ya parliament twetaaga diaspora efune representative mu parliament, both omukyala n'omwami, naye si kyabwenkanya. Olwairo bw'otunuulira diaspora community mukola ebitundu nga 7 ku buli 100 okwawukanako ne constituency ezimu z'osanga erimu abantu 5 naye ng'erina MP, naye diaspora community muli abantu kyenkana milioni 10 bannayuganda mwenna bali mu diaspora naye temulina representative ate nga embassies tezibayambye. So nayo njagala gireeta nga matter of national importance ku fulo ya parliament. Diaspora community twetagana mwe mufune representative, but nga temunnaba kubeera nga mumufuna Ssegirinnya nze ngenda okubeera nga ate nsookayo mbenga mu ngeri emu oba mu ngeri endala nwanirira ensonga eyo ey'okulanga diaspora community efuna representative mu parliament y'eggwanga Uganda, because mufuna obuzibu bungi nnyo naye teri ayamba. Tunuulira olwaliro airport nzigali, singa tubadde ne representative oba singa mubadde ne MP, singa ensonga ya airport yayogerwako dda naye olaba abaka ba parliament batunulira kyesirikidde tebafaayo ku nsonga zikwatagana na diaspora, naye nga ate diaspora mukoze kinene nnyo okwempawalinga Uganda okutuuka kwa another step okulaba nga bannayuganda mubateeka mu mbeera eyeeyagaza. That's why eyo issue nayo Mr Update ngenda kubeera nga njirwanako nnyo, kubanga embassies eziri mu nsi Uganda gyeyina bambasada tezikoze mulimu gwazo. That's why tulina okulwana ennyo tulabenga mu ngeri emu bendala diaspora mufuna MP omukyala ate n'omwami. Ekyo Mr Update nze ngenda okubeera nga spearheadinga mu parliament y'eggwanga Uganda nga emufuna ebizibu MP wa diaspora abeera asobola okujja na representing ensonga zammwe ezibanyiga, because musanga obuzibu bungi nnyo mu bintu ebimu naye nga teri ayamba. So enteekateeka bwetyo bweri ku lunaku olw'enkya. Muganda wange Maka Ghetto Speaker ongambye Mr Update Maka Ghetto Speaker ona information gyompadde. Maka Ghetto Speaker ngambye Muganda ffe Kibalama is under attack. Muganda ffe Kibalama is under attack. Is it true? Let me see. Bangambye Kibalama is under attack. Let me Mr Update mali confirminga amawulire ago. Kamale okonfirminga amawulire ago. Gansanze ndi mu kuba wa programu yancha naye abasajja ndoza batufuukidde ekyambika. Bangambye Kibalama is under attack. So kansoke malu kulaba kansoke kankomeo ko katono Mr Update kankomeo ko katono nnyo kankomeo ko katono.